Bagamba wano okutoloka ng'oli bw'omu tekisoboka. Bano baakola batya, baayiiya batya, ye kyajja kitya kuba nti baasobola okuba nti batoloka. Eno ye muvi ezimu ku ezo nga nkadde naye nga nnungi. Gwatanaba kuba ng'agiraba, ky'olina okukola sooka osubscribinga no kuginywa Media TV. Bw'omala okusubscribinga ku YouTube channel yaffe, genda mu description okebere link ekutuusa ku movie eno, oba okwese namba yesembya 51 erinnya lyayo kyeki, sooka subscribinge nkuwa erinnya. Movie ezijjuddemu amagezi aga waggulu ennyo ennyo okuzaama. Movie kino kikomando. Movie eyitibwa Escape Plan, Escape Plan oba Plan etoloka. Mubadde munyumirwa movies ezirimu ekikomando, ezirimu abasajja abaamalirira. No one breaks out alone. Tewali n'omu asobola ku breaking alone n'afuluma kukomera. Bano baakikola batya? Bazimba obwongo ne bafuna pulaani, ne bakola olukwesemakwe, ne basobola okuba nti batoloka nga tebalina kye batya. Gwanyumirwa ekikomando owesasi omugere nga mbeki, just following a link osobola okuba nti olaba movie. Naye nga sooka osubscribinga n'okuginywa Media TV. Omala osubscribinga, likinga, okomentinge, ogende mu description okebere link kutuusa ku Telegram account yaffe. Movie zaayo gye ziri nnyingi, tusobola zimalayo nibo baba bakuwaana. Naye nga mwebale kusubscribinga. Always ebeera movie update. Escape Plan ye movie. Subscription